yakola waisa mkumbira ujikira ujikira statement yakola uwa ukadaga sigira naye nati alaka yali ya wagira chabaze kwetu alaka inati yali ya bazo ya protection kuliliza balwo mosha na bali batandise okucheri pako zenemu wa protection ya Jackie verifying era abasiru ne babukira eh akubye eh osegera namuwa kuleka nguri wali wakasera wotuka kasera noga singa kwa bawambo ze kibuzo nyinyonyole gwanga matosoba kumalaga wa matukeri osegera nunyunyula era techa balwo mosha na bali bachibukira yali mukuba mpuga atelinga muwana kadamu mutufu bidala luno lutalo nono simu wakulowoza nnyo wojja n'omutwe gwo omukalu bambi wojja ebintu ebimu mulekera ebintu ebimu temubikolako nnyo komenti kubanga nze sitambula nzekka buli wenzijja nenkola statement waliyo nga kikumi bemba nkoze eki ye olaba embeera eno laba embeera eno mwemuyinza okuba nono mwe temwebuuza sibuli vidiyo gyenkola mbaako ne benkubidde nga kikumi bakomuleedi bali eri bali abaagala eggwanga omuganwane embeera eno naye banaye omala okubakomuleedi nga kikumi abula okimanyi nti nze bakomuleedi banneeta mwadda kuba masimu nze buli information mbeera wegenda obuuze kubomanyi bonna banene banneeta mwadda kuba masimu gyolaba komuleedi embeera banneeta mwadda nze nkubuli nze neebuuza naye ate ngenda okujja okuteekayo ensonga ku midiyo neweemujja eripaka emiliyoni mukaana temusobola kunteeka wansi tebakulimu mulina kunoonya kamera muntege kamera nga naaba tewali wayagala kuteeka wansi sigamba kweze tenamba mbamanyi era wegali togamba nze naye nze nange ndaba tewali wayagala kuteeka wansi togamba Museveni kutukuba Mwaka Museveni kutukuba tayara kuteka wansi. Sasa yu mbate tina wuko kuwa kane nyingi. Mama, nze chemba gamba. Wimba mwagala kutukuba tusula. Mwaka wate kamera, mje mtutege kamera nga tunaba. Mwale kwele. Masiti. Awa, mwaka wakala chansi katini. Bobo, linda chiseka yongere. Bakulu. Lecho chicho obuza umalu chiseka. Lecho. Nekaze siri na che mubuza wabula mbade saba kuba kuogela kukatini. Ege na maso lecha. Mujebali bakulu. Kali kali. Kunsonga jemuluko jemuogela ko ya mkulu zake. Nje njigamba bwenti. Chaba na Uganda. Bali nnyo mu comfort zone baagala nnyo okubeera mu mbeera ennungi ng'ate tebali bulungi ekyokubiri nze kye nnali nsaba n'okusaba singa mu paliamenti omwo baabakuba ne babatta abantu babagamba buli lunaku bafulume paliamenti singa opposition teri mu parliament aga mateeka singa tegayita bakola yoki lunaku kirwe baali babadde mu parliament ne balemesa etteeka nga Museveni ayagala liyite ne litayita olekerawo okubeera ne simpathy mbu kubanga zaake bamukuba waliwo abaafa yafudde ate awo boogenze wala nnyo bannaye naye bannange lwaki mutulowoozesa nti ababaka baffe bokka be bali mu paalamenti wetuaoinga tebabeeramumumanyi opposition omugaso gwekolera Museveni tugambe zaake ye okumwagaliza nti singa bamukuba ne bamutta zaake ye talina byazanya olunaku singa baabakuba ne babatta baali banonya eki mu paalamentibannange mbadde omukulembeze mwennyini asindika ababaka abo mugende mukole emirimu gye muyina okukola naye atukuutira nnyo n'okulabisa kati kwolo zaake talina beyalabisa ababaka bave mu paliamenti akomplaininga nti mu paliamenti mulimu omuntu ayina emmundu lwakuba abamu mugenda mugambayategeka ebikonde simanya mu paliamenti yategekamu ebikonde bakamreds yes ayina ebikyamu byeyakola naye ate ayina ebirungi byayimiriddeko nga zaake
Mulekale wakumirira abantu mu bintu ebitali. Mwamba muzi ekintu kya zake ekyokugaba sente mwe muki supportinga. Lwaki sente zo zilaga biyo. Yeye akasoka okugaba sente. Yeye akasoka okugaba sente lwaki temusu kusobwongo bwa. Yeye akasoka okugaba sente. Nsoke mureke zayi wange. Ekintu kya sente. Ekintu kya sente. Si yeye ke yakasoka okugaba sente. Ati bana Uganda owe babansirwa zino bantu ne balemo okukola nga bali ngira baba we. Twagala sosola teyakugabira. Tetwagala kufuuka basabirizi, twagala kukola, twagala kuba bakozi. Bannange, ekintu ekyo tukijajinge nga tuleka muzaake ye kasi eyakagaba sente. Anti kati kiri nti nga bwali nti wa opposition nga wa NUP tetwagala kusabirizi. Mbwere nawe oli wanino singa babaka bafa. Zayi. Zayi, gendo some course bagiyita law ufuke loya loya ye muwolereza okole ogwo Zayi bino tetuli mu byakuwolereza ndowooza owulira tetuli mu byakuwolereza kituli wano tuli wano tuli mu kugamba abantu bagende kuli kugundi ya kasuku bajigire kubanga naye ate waliwo ababaka nga mu butuufu waliwo emirimu gye bakoze wakubatuwakuba nti nno katongole sikutegeera like nani ne kasuku nze simuwolereza naye ate nyimirira ku ebyo ebirungi byakozeeko endagaano n'abantu bano nabeene mu komenti bakukangakanga olina endagaano nabo Zayi oli wano oli mukuli tewali wawolereza zaake kizeka ozayisamu abantu ab'enjawulo wali okuliddeko nga nze Zayi tino mpisamu nkuyisamu eggaali wali okuliddeko naye lwaki ku kino ekya zaake envuddeyo tuli mu weeks bbiri tugamba abantu bagende balipootinga YouTube ya akawunti ya kasuku gwokola naye kivulu yali mukwakitinga ne kasuku oyo zaake kivulu kasuku yali akuba lumbi kasuku yali akuba picha lumbi buliriza banange kasuku yali akuba picha lumbi ticha lumbi era banji bamuyisiza mu gali musajja watoyo yetu banji bamuyisiza mu gali nandi buliriza kasuku yali akuba picha lumbi buliriza kasuku yali akuba picha lumbi nga kasuku agamba bwati nze ne zake muleta wano kupanu ya nze ne zake era togenda okuddamu mulaba nga balina omukulu okitegeera nze sisobola kuleka ngu bakumuleedi munnange bamukakkanyaati bakoze sangire binti tolina kyoŋŋamba naawe bakunze mbatya nze ekyange kiri we kiti zaake wamukuba mu ttooki etwamukola naye ekimala kimala nabwe bafa bakukiririza muwumalu naye nga bwe bakyagala mazaake yesu waba ayina ensobi gye yakola agiyina gye yakola naye kalina ebirungi byakoze bannange byebyebyange gwe Zayi kankubuuze ekindi togenda ninakyo njagala okubuuza muwumalu mumpeemu ku Zayi bambi muwumalu kimanyi bakulisiza labayo gwe wumalu mumpeemu ku Zayi Zayi ojjukire olunaku lwe najja ku platifoomu yo nedda muleka Zayi najja ku platifoomu yo ng'ogamba lwaki bakuba Nambooze ojjukire olunaku olwo n'enkubuuza n'enkugamba n'ogamba